Kale, nze wa Sir Emmanuel, mwebali nyo gena maso na kupanga mtu gobelida. Gabri Joe, Bivo Organic Access Building, Dubaga Road, Dr. Omkugu Omutendeke, aja kuja njaba mbuli mbele na osoro kupanga nsonga na te ozikuwa saganye mtivita mbule. Tuwa tuze nsonga za parental guidance. Tupiga tamu kwa nitu minyimiamu, nsonga za zaabu zande. Nsonga ya Midland, Luwiri, Bas, Ekuta Akati, ina Aisha na Chitende. Uli otia? Ndi bulungi. Okay. Ogamba otia Emmanuel. Uli bulungi? Ndi okay. Uwe mzade kutuna ano kupano? Bagamba ti abalabi bawaswa Emma. Balungi. Ne Trust Media. Wado buzemi. Mbadeyo. Jue ade birthday yange. Wachitegede. Yeah. Mungulida ne gukeko gunene. Oya gala kunjo gela kukunjo gezako. Bigambo. Thank you very much for celebrating me. You also did to the same to mine. What don't sasula eh? Oboy no sasula kuko kwati. God desire. God desire. Zo manyi ndi mugabi. Okay. So tudanikira wanyi sikina kulwao. Abe midi mu nkona ko kuwasa Emma Global Consultants jetuli. Wala bya abana mu basi. Abana abatu sasamaza ngabanya nyebi watu bati ninga mama Emma singamba dawo abana banumiza omoyo abo kyeka kasanti nawe waliwoko naenza wote banyanyiza kuchiwato nawe ati that was back then na fujo fenatu alikola konga tugenda ku trips ne ku field tours anti acha katambika twindi nze nakalabye ngabana betolerako mu basi naka akatambia ko Emma nakalabye ne nkalaba kwa kyasose ne chimpitirirako hey. Nange nasose ne nchirowoza ngamwe ne nkadingana nenkadingana nenkadingana nenkanalizinga ngabana abo baba dete bakola kyemwalowozeza okitegedde wotunulira the way abana abo je ba moving ebiwato byabwe yes. Bato nyo sina buto nyo teteba ina skill sobola kola ebintu nganga they are having sex eyo skill tebajikola ki kujikola tebajisobola tebajirina the way they are moving bade bazinagana mazina do you call it twerking ganaga karo kasita ago bade batwekinga twerking webale nyo kweko bakutwakinga ababana bwobetegereze nyo era sabuli muntu addeyo yetegereze video eyo yes. Abana bade batwekinga they weren't having sex never didn't them nange just bana Uganda ngeje mwayo no na social media yes. Okati omuntu ya recording za akantu akatenka kasana ya chimanyi nti cheche ya omutwe gwe yakawadde gwe gwatunze yes. Ne video wojitunulya analytically nojiwo obudde bwo olaba ngabana obadde cheche mwawadde omutwe nga si che baba wojitunulya emyaka nebikolwa nyenyenyetwato they weren't having sex then no funda bo butebwa bas we bale nyone space we baba de kwanga Emma wobo tudde kumuno nga you having sex awe watu aba watono nnyo tobola mola yadda imiride wa tikati mama omlenzi ye yakula ati ate kati neskacho za anti za date zibikuse simanyi mwe video we mwajitunuli owange fetubya baba balo obuskati obukwata simanyo ade balu video baba Midland nebo na buskati wawe bukwata si chitete inga chinoti obikulako bwoti no ye chitegezo inoka bikula ne olugoye rabade intact ngali nakusikibwa we bale nyo olugoye rade rinakusikibwa ne we wetegereza video uniforms zabade intact ngate zibikudde wow kati nechidala echingambi santi abaana abo kunze kuwenalabye atenga naketegeza and I'm very sure tebaba de ku sex senatu wagenda ko ku field tours yes field work obudde bwola bakantu wako we ka recording idwa abaana bade bagenda bugenzi misana tuku bwabadde misana tuku basi amadinisa gabadde magule nga tegali tinted tegali mukateni yes. Ochegede singa video yakwatiddwa kiro nga abaana abo bakomawo nalikiriziganyiza ne yakute video nti ana ade bakola ki bakola sex bwabadde misana tuku nga jukira mu madini se abantu aba balaba ochegede of course nange nange nsinye balaba ochegede nenga nsinye ngaza Tete chisoboka kwa nebwa you in your right senses ngotegera ngomanyo analyzing ebintu
ojja kukiriziganya nange nti abaana abo babadde tebakola nsi kye yalowoozezza oba ye yakutte video n'omutwe gwe yagiwadde kubanga kakasa nti mu nsi waliwo abakirowoozezza nga nze nti abaana abo babadde bakola fujjo fenna lye twakola during field tours era naffe twagendanga kusomera o ne muzina ne mukola ki ne munyenya obubina bwammwe ku balenzi naye it wasn't sex. Yes. I mean it's that. Aba try to better blame game. Mukazanyo kano. Akatabela spreading deo. Ebalo zana nikido furuma. Ayo tebajiita blame game. Bajiita disclaimer. Yo, yabade nzibu nyo. Nani Midland si eneba afe wano. Yo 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 yenyini wa maganjo Brain Miller. Yo yo nani anti mu 70th day. Oho, goba nche chitegeza. Esame olio mu 70th day. Okufuruma kwa video wetio. Wey, oma. Kati ya ringa agamba, tiwari mu 7th day. Nensi yonanti, ba 7th day. Na yenga, wa Midland chea koze, echuwa chita clearing his name. Yes. Definitely nga, what do they call it, institution niyo na. Yes. Nga erimu bazadde na bana. Kozi video yo wefuluma, omuntu oyine bisoko kujira mbongo bola bisomeyole nawo abana bange lelele so kati yabadai no kuvayo nga management nga institution niyo na they had to protect their name ne bakubira o disclaimer ne receipt ne bazituterayo okumanya bakubya disclaimer ne basi yabadde agenzo kola ku agriculture tour bachi tubulite nando kana tugamba nti basi zange zili kama teka zinatambula misana so basi eno nga bamazo call a telephone call, yeah, booking, ku Thursday, which is a public, which was a public holiday. Bajja ne bakola payment. Abaana abo bagenda kera ku Sunday, bagende jinja mu agriculture show. So ku Friday. So ku Friday, early in the morning, basi negena nebanona, nebatwala. Fe ku booking ya fe tuinako lubiri. High school. Ina dereva kuyabadde akakoma huwa na John Mubuza because akatandikata nso circulating na ne bus tenakola chi tenakoma wo kwe kumubuza immediate lo tutte bayizi basomero chi na ngamba bayizi wetu tutte ba lubiri high school omuntu omu yasudovunize oba babiti kwanga bus eyo bulwebe gendo okutambula mubamu abasomesa. Okay? Tetukiriza fesinga babadde bana ba Midland nga bibatambula. Tetukiriza muyizi kuva mu gate 1 nga tewali basomesa. Tetubeera n'abasomesa babiri. Omusajja n'omukyala. Reason B, tuyina abaana abawala bayinza okufuna ensonga zaabwe ez'ekikyala. Abayina ozibuulira omusomesa omukyala. Tetubeera n'abaana abalenzi bo basobola okubeera jeno. Okay? Tinibaba temuli musomesa musajja. Kwa umwana umuleza soro kuri omusomesa omukyala bakyala beba mama naye ate kikaluubiriza so tuloza nti abantu bano babadde mu motoka ne batatwala buvunaanyizibwa fe tutukola obuvunaanyizibwa obwo ne tumanya tine batu batubatuuzizza eno ye sitting arrangement tu njagala ateera muddeyo mutegeere nti omulembe guno gwe tulina muzibu nnyo okwandolinga naddala nga COVID amaze okugwawo abayizi bali sibangu nnyo okwandolinga so abasomesa bana ababiri nze ndowooza nti bandibadde beetikka obuvunaanyizibwa fule dereva bwe yatuusize nabadde nsobola omuti muli primandinga n'omunenye nnyo nekino ekintu kyabaddewo misana ate nga nze etteeka lyange liri nti basi terina kutambula kiroowo era buli muntu agipangisa kirina kubeera misana obudde bwe butuuka obumu nga tebalina kuweeyongerayo maybe banonye we basula tuba tugezaako okwewala okubeera ng'emitima gitulundu gabana babandi tebannakomawo ziri sawa satu nya so troza nti abantu abo batikinza ovumunanyizi beranze ndowooza ngaba mumbuuzizza bwe munaba mugenze ku ssomero eri abasomesa abo bebandi tuwadde explanation kuba ndabira ddala nti ffe bedi ticha tusigadde edi ticha w'essomero liri ayinza okuba tamanyi abantu bano balina okutuwa kiki ekyabaddewo kiki ekyagenze maaso kiki ekyabadde kikolebwa awo kati awo wenyini wenna tunudde ku tteeka wenakakasiza nti yovidi analadde tebapavinga sex babadde tebasobola misana tukukwala ne buno bwano bwadde busabiriza wabulabye nga bubalaba bulungi nnyo oshagera bulungi ate abaana emitto nga mukaaga egiddiriŋŋana kyogamba singa yabadde mwana omu ate era awo naalikkiriza naye gyabadde emitto nga mukaaga kitekimu
dance moves zabadde zezimu, strokes nga zezimu, nga bakola ekintu kyekimu, emito nga mukaga ejidiringana. Ekitegeeza nti there was a sound inside. Webale nnyo, they were dancing to the music eyabadde munda mu bus. Lwaki abamidia nti bakirozaako ba nkugamba nsi nti mubadde mwakayimba mu bbaasi? Nga wegambye nti it is an institution. Ate social media eyina bwevuga ekintu. Tukivuga bulala ffe. Webale nnyo. Kati naye disclaimer yagikubye kusinziira ku nvuga y'ekintu gye kyakoze ekyo. Kyali kigenda speed. Webale nnyo. Kati ate alayika naye teyafunye budde bw'analyzinga ki? Beera. Ye yetaasirizaawo. Mwangu. Kati mukwetaasa ate naakola bubi. Nayo noona. Okyegedde? Naleka balubiri nga batadde ku wansi. Kati ye mukwetaasa kyenzikiriza kyadda alina okukola, yadda alina okuanalyzinga akatambi ako. N'afuna oba basomesa oba PR team yaabwe, yes. Ne batunnyonnyola kino kyennyonnyola wano. Ti abaana abo baabadde tebakola ki? Baabadde tebahavinga sex. They were having fun. Baabadde bazina mu bus mu adem music. Okitegedde? Ekyo Midland yadde alina okukola ki? Okukola. That was good PR. Era kye kyadde kisinga. Naye okuvaayo. Ate n'oyo noona munno nga muli mu bizinesi y'emu eyakuwadde omulimu n'apangisaako ku bbaasi zo. Okitegedde bulungi? Yali mukubidde simu nga talina kuba disclaimer eyo. Yali mukubidde simu n'amugwa wayo ebifulumya obirabye. Abaana nti essomero kuliko lyange tukoze tutya? Ne balaba bwe bayita ba press conference kuba balina obusobozi. Ne bayita media, ne bayita ba bloggers, ne batunnyonnyola ekikola ki? Kigenda maaso. Yes, nga bwe batukola kuoli omuwala bwe baamuzza mu mawulire n'atwe. They had to call their press PR teams zaabwe bakakanye embeera. Naye ato wa Midland kyakoze kyayongedde kusitula ki? Kwa wateekayo disclaimer eyo abantu balowooza nti naye yalowoozezza nti abaana baabadde bakola ki? Baabadde ba having a sex, which was not right. Kati kino kirekawa lubiri. Ekisooka kisooka kulekawa lubiri. Then it kirekawa enkolagana ya lubiri ne wa Midland. Kati lubiri wekijireka kozi, this is the second time ng'esomero eryo liri musaga. Waliwo yali obwokunywa. Obwokunywa badde bakamuwona. Obwokunywa tubadde twakamuwewera tumukakanye. Nagwa mukatandika n'ebwa. Naye nga wemanyi abantu n'entegeera yaabwe. Kozi ti social media, bino ebintu tebigenda kumala ku mawulire wiiki oba wiiki ebbiri. Yes. And Lubiri is a big institution. Kati kino wano Lubiri egenda kuyita PR yaayo. Linda enkya oba tomorrow is Monday, yes. Ojja kulanga Lubiri ezze mu mawulire nayo. Nga bakola ki? Banyonnyola. Nga banyonnyola ekituufu bwe kyakoze ekyo. Bwe kyabadde. Kati wekirese enkolagana ya Midland ne Lubiri. Awo, kalonda y'amanyi. Siri mu mitima gyabwe Katonda y'amanyi. Kozi bantu bakulu bajja kunnyonnyolegana. Okay. Nti wali business ya defa munnange, they'll see what to do. Abayizi ba student engumi za jibako bisiza mu bazadde omutima. Wero tusawo kati n'abayizi. Abayizi wanasema kozi chipi ya nyo kulevoyo. Kati abazadde abakubiddwa omutima bayagadde kubwa mutima. Gwandi badego tegwandi kubye. Era tegwankubyeko okuva we nakalabye. Kozi nalabye ka video ako. Nesooka nkeetegereza. Mwana nga sikiri. Kati nate ekizibu kye nafunye nange we nalabye mutwe guli. Ne ndaba video. Nenga Uganda eweddemu ensa. Naye. Abaana balwaze maturity. Nzoma isi papira bintu. Nekwata video yange. Nenjiddamu. Nenga video eno. N'omutwe guno. Tebiri mu sentence yemu. Kozi we nabiddinganye nange nakubye flashback. We used to go to field tour as efujjo lye twakolanga. Nga abaana abo bejini bye baadde bakola ki? Bye baadde bakola. We go to clubs. Ebibeerayo. Ebibeerayo, omuwala ajja n'azinira ku mulenzi. N'olowooza they are having sex. Naye nga ina actual sense they are dancing. Kati abo abaana kye baadde bakola ki? Bakola. Kye baabadde bakola. Kati abazadde abakubiddwa emitima bayagadde kuba mutima. Kozi nze nnyina abaana ewaka abakulu era video we yazze nabayise ne tujyogerako. Ne mbaganze nga ndaba n'abaana oba they are having sex such were the clear picture. Nganze we nakirowoozezza ne babangabye naawe be serious. Can you? Nabo ne bongera okumpa endowooza yaabwe. Bano bavibaga. Webale nnyo. Nga mu butuufu it wasn't sex. Ana adde batwekinga. Nga banyumirwamu. Yes, kati omuzadde omwana yakubye omutwe ogwo. Omwana yagukubye. Naye akantu katambudde.
akantu ka making around ka trending nze nakakafuna ku simu yange emirundi ngana ngakajja buzizi 40 people bakampereza welaba ku buntu daba abaana we batuse gwe muzadde daba abaana musa alinjana tukatire mbembera yemweyo in a perspective bale